Abasawo abali mu kugezesebwa batandise emirimu gyabwe mu butongole oluvannyuma lwa minisitule y'ebyobulamu okubasindika mu malwaliro agatali gamu. Mu kiseera kino babayisirizzaamu ku bye balina okugoberera nga tebannawa balwadde bujjanjabi. Ku lwokutaano lwa wiiki ewedde avunaanyizibwa ku by'obujjanjabi mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Henry Mwebesa yawandiika ebbaluwa ng'eraga nga gavumenti bwe bawadde ssente ez'okusindika abasawo abali mu kugezesebwa balyoke bafuuke abasawo 1901. Kino kyalina okutandika nga 3 omwezi oguwedde nga balina okusasula akakadde kamu. Mwekyo abasawo bano kyaddaaki batandise olusomo lwabwe malwaliro ag'enjawulo. Tutuuseeko mu ddwaliro e Mbalala nga batandikidde kubangulwa nga bayisiddwamu akola ng'akulira eddwaliro lino Dr. Deus Twesige. Olukiiko luno lukoleddwa ku ddwaliro ly'e Mbalala Regional Hospital era mwetabiddwamu abasawo abakulira ebitongole eby'enjawulo. Dr. Twesige ategeezezza nti balina essanyu nti bavuddewo ne bafuna abasawo abagenda okugezesebwa bye babadde balindiridde nga balina essuubi nti bano be bafunye ekinaana bakubayambako ekimala. Nabwekyo obutwatunga egye namba 8 tuina matsiko ngo abarwire ne baza kuherwamo bokuba enamba y'abashahu yakanya. Dr. Twesige mu kubangula abasawo bano bababuulidde biki bye babasuubiramu era ne babasaba okwewala emize egy'okuvumisa ekitongole ky'obusawo ng'okusuulirira abalwadde ssaako n'okubaggyako ensimbi mu ngeri emenya amateeka. Mbwenu nimbamanyisa intaani zaabatandika kubarasyaho mu woode ziitu behare okukwata ebitari byabo behare okukwata sente behare okunaga ijura abarwire. Abasawo abakulira ebitongole eby'enjawulo baliko bye basibiridde abasawo bano. So the way you want to be treated is how you wish that you treat the people you meet on the ward, so anywhere in the clinics, wherever it may be. Learn from everybody, be open-minded. And please learn the right, the good experiences. Don't learn the negative ones. Ebiwe bibereddewo ng'eddwaliro lya Kinoni Health Center 4 e Rampara lifunye obukadde 67 ez'okuzimba ekifo abakazi we bazaalira ne waadi ejjanjabirwamu okusobola okwanguya obuweereza. Obuheereza bukubula ahana munonga ne babumanya aba disitulikiti ne kamatenet ward kakati kagufu na general ward kakati kakiki 5-10 kitarukumara kandi health center 4 batahibanja balya ejya Kinoni nesabinga almost entire hinterland. Enteekateeka eyanjudde omwaka wa Rampara Amos Kankunda agambye nti era bafunye ne ssente ez'okugula ebyuma ebyetaagisa. Batwara $10,000,000 kandi n'okwagala omunisitule by'amagara kwagula ebyuma olugahabwa microscope n'obuno bumu okumuweterwa health center 4 ateiremu na za sikani omulimu gw'okuzimba eddwaliro gukwasiddwa ekitongole kya UPDF ekizimba nga Major Francis Lugasira bw'annyonnyola. Tinkuza kuleeta abaserikale boona bakuza kukora kuruga omu headquarters zitu z'amahe omu engineering brigade Rugazi ninza kwijaho nabake then abandi ninza kubihaho mukyalo kugira ngu nimwe mufuna akasente. Fatuma Nagudi yakusakidde gwire eno.